Yes, school project media ate plani ya majje ate okuteka wona yo okwegugunga olw'emisaala ejirudeyo chadachi balabudde abamajje nadala bajeno abakolera omukulu jeno yoweri tibabura Museveni bavudeyo ne bagamba nti kituufu abofisers omusimbi gwaabwe tegunatuuka era nga kituufu kiri nti bulijjo tegutuuka mu budde naye waliwo ensonga ezakiretera ekyokubaawo naye nga bo bagezezaako okwetonda ne bateekawo embeera nti amajje tegalina kweyawulamu oba kuteeka kufuna nteekateeka za kwegugunga wabula balina kikwatira wamu nga institution basobole okubanga basolving ensonga eyo bano bino babyogera olw'okubanga ate mwattu bo kasente kaabwe kayingira buli lukya bw'omusimbi gwabwe gujja nga bwe bagwetaaga ng'ate bano abaana ate be bateeka ku front line weekanga nga babanja emyezi egisoba mu esatu wali abali Somalia abo baate tobanja bo babanjiza ddala ebbanga ddene abamu batuuka ne babeera na frustrated ne batandika n'okwekuba amasasi nga balina stress mungi balina builds zaabwe mu bantu baabwe naye ng'ate mwattu tebala basuubi sente ezigenda kuva ate bali eri mu masasi mu mundu kukakana ng'ate mwattu bo nga bo basazeewo beekoleko emikolo naye nga ensonga y'amajje ekutte wansi ne waggulu abaagalira ddala abakulu ensonga eno bagikwatira ddala n'amaanyi basobole okuba ng'ate omusimbi gw'abaana bano gubaweebwa naye okuvaayo okubalabula kyo kye kisinze obukulu kwe basinzidde ne bagamba nti tebeetantala gezaako creatinga kye bayita bukakunzi obw'enjawulo ogezaako okuteeseganya n'engeri gye bayinza okwekalakaasaamu Progen Media.